Olunaku olw'enkya abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala baakusaala Idi yaabwe emanyiddwa ng'enkulu eno nga gye basalirako ebisolo. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi mu kwogerako eri bannamawulire olunaku olwaleero akubirizza Abayisiraamu olunaku olw'enkya bonna balina obusobozi okusala ebisolo beenogere ku mpeera. Tubiyeebutugondeza ensimbi tuzirina nini omwaka ne gugwako ne gutuuka olwo gwa Idi al-Adha. Nobira batosaze nolwekyo lwokubiriza abantu bala ilaha illallah okubiranga musala ate bwe busala ennyama erikufuuka y'abantu bannyumba yo nga nti katwekoleko oyawulwamu emiteeko ng'esala ye oluvannyuma lwokusala salatul Eid olwaddemba okusala n'ogenda osala ekisolo kyo n'olunaku olunaddako n'olunaddako ennaku ziba ssatu zibayita ayyamu tahriik ezikalirirwako. Wabula ono asoomoozezza abantu abakulu abalina obusobozi obulunda obutasaddaakanga ku lunaku luno. Ngala mu Isiraamu niweza emyaka nsanvu naye nga myaka ensanvu tosalangayo wadde akaliga nga buli mwaka okutuuka obuuza sirina busobozi so ng'osobola okula endigayo ng'entandikwa y'omwaka etandise n'ogirunda oba embuzi ng'enniyayo ng'amumu njagala omwaka ogenda okuggwako ati singa nsobola okusala ekisolo kino kulwa Allah ne olime okubeera nti kubanga ebisolo ebisala kunakulekamero ebigenda okuba ebibagalwa baffe okubeera nga tugenda mu jjana. Ebisolo bino bisalibwa ng'okusala kuwedde wabula ng'ennyama egabanyizibwa emirundi esatu omuli ey'awaka eyabatalina busobozi ssaako n'abalina obusobozi nga Supreme Mufti alabudde abantu abaweebwa ennyama ate ne bagitunda. Temukoze mutyo tujja kuwuzibwa mu maaso ga Allah subhanahu wataala ku bintu ebituweebwa etatuukiriza. Gulawanga afunye ni hati kunda kuliko mero ogenda mkwela mkulajana bagamba ntio zize uji wazija picha uji wazija wakwale kumini mje miru uji wakola umiringa osasula niko mero umiringa uingiro mnurichu. Olunaku olwaleero Abayisiraamu basibye olunaku lwa Arafa nga n'enkya bagenda ku muzikiti okusaala nga tebannaba kulya. Supreme Mufti ababuulidde obukulu bw'okusiiba ennaku zino. Mungu akusonyiwa ebyonono bya myaka ebiri omwaka oguyise oguwedde gwewega n'omwaka ogujjawa mu maaso kabanga osiibirillahi subhanahu wataala. Awo olunaku lw'enkya tusiibako kitundu tetusiiba lunaku lwonna kubanga ewawo ennaku ezakkirizibwa okusiiba ezimu kusakkirizibwa okusiiba okusiiba olunaku lwa ennaku za Idi ebbiri Idi al-Fitri ne Idi al-Adha. Wabula ono yeekokkodde olw'abasuubuzi abalinyisa emiwendo gy'ebisolo naddala ku lunaku luno bw'atyo n'abasaba okukikomya. Olunaku enkulu ebintu birinnya kakati bw'ogenda mu katale k'ebisolo ojja kwesanga nga biri waggulu nnyo mubeere bakisa mukendeeze ku miwendo gibeere nga gibako wansi. Asaasidde abazadde b'abaafiirwa abaana baabwe mu lumbaganyo e Kasese bw'atyo n'abasabira Katonda okubagumya emitima gyabwe n'okukyusa emitima gyabo abaatemula abantu okweddako. Tusaba abantu abakyali mu mbeera erowooza nti tunatambula bwetyo beekuba emitima okubeera nga bafuna obusaasizi tyaba bulota abaana abato tusuubiza nti eggwanga oba otembeddeko ettaka kubanga olwayo lwe tuli ate bitutta be bajja okubeera nga byotudde bigere. Tubakubagiza nnyo nga abasiyamba Uganda n'abazadde awamu n'eggwanga otwali awamu olw'enjegweye tugwako abantu baffe ne batufaako mu ngeri efaanana bwetyo.